Ekisiibo ekyennaku 14 kifundikidde leero era ng'abakkiriza beeyiye mbungi mu kusaba kwa Sande olwaleero okulembeddwa mu musumba Lozias Bugingo gy'akubiriza abantu okukomya ng'okwegomba kubanga kya bulabe eri obulamu. Ewaffe Masaka boogera nti ekyagaza omubi omulungi takimanya. Basaba ne banyabo toli mubi, omukono gwa Katonda gugenda kubaako ekintu kye gukola. Omusumba ategeezezza nti abantu beesanze mu kusoomoozebwa okungi okutagambika nga byonna biva ku kwegomba. Tomalanga geegomba, saba Mukama akuwa ebibyo. Mu lubereberye essuula 30 Leeya yali azadde abaana bangi, ng'oyinza omwegombesa okuzaala naye nga ku bonna baazaala tikuli akwata ku kitaawe. Kyovulaba ennaku zino abantu bazaala, mwetaaga essaala. Ozaala ng'omwami tali safaari, ng'omwami ali kuno, ne weetwala mu ddwaliro, ne bakuzaaza, n'omubulira akaana akazaaliddwa, ne mweggyayo nga talinnya eyo, nga siga nti alina abakazi bangi, gwe weka gw'oliwo, naye akaana ko tekamukwatako. Alambuluridde abakkiriza ebyawandiikibwa ebiri ku kwegomba. Wiiki gye tuyingidde, mugenda kwesabira naye kitono. Kubanga mpulira obasabira waliwo ekintu nga kyakwata nga tokyasobola kisabira. Nga kyafuuka kitundu kya bulamu bwo ngoloza kikyo. Kaana kyavudde agamba, Laakeeri kyavudde agamba nti banzigyeko okuvumibwa kwange. Okuvumibwa kwange. Olinga yafuna lisiiti. Baba takuvuma kyekyewuunyo. Waliwo yayingira obufumu ate ng'embaga yali yaakabi buli ekyakolebwa kyekyo. Naye ng'ali ku geti seeti anoonya bunoonya bw'afuluma akwatewo agende bweru agende mu kyalo yeekwekewa. Omusumba Lozias Bugingo ayogedde ne kubaweddemu essuubi n'ategeeza nti balina kwongera kwekwata Katonda kubanga nabo baakuyimusibwa. Bayibuli egamba nti buli kisimbe kitaffe omugulu ky'ataasimba kirisimbulibwa. Matayo 15:13. Bikole batume 13:8. Mukama ffe n'atandika okutambula wonna ng'awonya bonna abali bajogebwa setaani. Ebbaluwa ya Yokaana esooka essuula 3:8. Omwana wa Katonda kye yava alabisibwa amalewo ebikolwa bya setaani. Tugenda gatta amaanyi. Awabudde n'abalina kye balinawo okwongeramu amaanyi kubanga Katonda asobola okwongera ku nfuna yaabwe n'omukisa mu bye bakola. Emmotoka emu mu luggya temala. Ng'otambuziza takisi, otambuziza takisi ozimalayo. Olinye boda ozimalayo. Kalina emu temala. Nyina essaala gye nsaba. Nga bwe wapangisa mu zooni zonna n'ozimalayo. Buli zooni obeeremu n'ennyumba. Nga bwe wapangisa mu zooni zonna ozimalayo. Mu kusaba kuno okwa Sande era abooluganda lw'omusumba Lozias Bugingo bakubye ettendo ne batendereza Katonda. Tumirangije Imana yacu niyo hatwe tabariwe. Amarira twazanye ntabwo ariyo twatahanye. Yesu umwami w'abami. Tumirangije Imana yaranye hatwe tabariwe. Amarira twazanye ntabwo ariyo twatahanye. Tumirangije Yahwe niyo hatwe tabariwe. Amarira twazanye ntabwo ariyo twatahanye. Shimwa Yesu. Shimwa Mucunguzi. Shimwa ibyo wadukoreye byari bito. Biteye ubwoba wadukoreye ibikomeye natwe turishima nubwo bitoroshye ariko tuzi kurwana intambara. Haleluya. Ndabye Mukama ngo ndwanire intalo ez'amanyi zisinga ubunene. Ndabye Mukama ngo ndwanire intalo ez'amanyi zisinga ubunene. Ndabye Mukama ngo ndwanire intalo ez'amanyi zisinga ubunene. Munyenyeye nkya empologoma ya Yuda Yesu omwana gw'endiga yegwe muryango gw'eggulu. Munyenyeye nkya empologoma ya Yuda Yesu omwana gw'endiga yegwe muryango gw'eggulu. Bano basinziza mu nnimi ez'enjawulo ne beebaza Katonda olwa mulamu waabwe. Susan Makula Bugingo,
olw'amagezi Katonda ge yamuwa. Mwebale nnyo, mwebale kutwagala, mwebale kwagala pasta, mwebale kwagala ma Suzana Makula wa onomukadde w'amaanyi. Haleluya! Natwe tumwagala nnyo, tumwagalira ddala. Haleluya! Mukama akuw'omukisa mulamu wange. Amen. Kamweleze musumba, mukama w'omukisa. N'abasumba okuva mu bitundu bya Kassanda bebaziza Katonda okubawa omusumba bugingo abakozeemu ennyo omulimu. Mwebaza nnyo olw'obulamu bwa Rosias omusumba wammwe. Mwababeera wano, Yesu yeebazibwe, muyina omukisa omunene. Olaba ffe tubeera eri tumulabira ku TV era musumba otukoze bulungi. Kyetubeereeyo Kassanda otukoze bulungi. Yesu yeebazibwe. Nkwebaza nnyo nga siina w'enkoma. Era mukama yakulekawo lwa kigendererwa. Yesu yeebazibwe. Oyo yakutaasa abate mu mwesigwa eri obulamu bwo. Era akyalaba omulimu omunene gw'ogenda okukola eri eggwanga. Si ggwanga lino lyoke erya Uganda. N'amawanga gonna otukoze bulungi. Weebale nnyo. Mukama akwongera omukisa, akuwangaze nnyo nnyo nnyo. Ye omukubi w'ebikonde Regan Simbwa okuva mu Australia awadde obujulizi n'atendereza essaala y'omusumba bugingo. Mbadde emyaka kati almost 7 years pasto enjiri yo ngiwuliriza, nkwebaza, twebaza, weebale kufa otusabira n'okutuzaamu amaanyi gye tubeera nga biganye naye era no enjiri n'ogiteekako n'otuninga kuba nze mbeerako every Sunday ne lunch hours mpola headphones zange ziri matu. My name is Elizabeth. I'm from Australia. I've been watching your church online from Australia, so it's great to be here today. He introduced the church to you. He did. Great. God has been so good to me, and he's blessed me with his beautiful family. Amen. Amen. Omusumba Rosias Bugingo Munnabuddu ayongedde okubiriza abakkiriza okwewangayo mu kusaba n'okusiiba wamu n'okwegayira Katonda. So waliwo abatasiiba olw'ensonga ezitegerekeka. Abo bwenyimirira mu kusiiba bonna mbateeka mu maaso ga Katonda. Ne wabaawo abatasiiba kubanga emimwa gyabwe okuwummula si kyangu. Nga kizibu nnyo omumwa gwe okubanga guwummulako. Ne bwe gubanga oguwummudde olunaku lwasiibye nnyo balutuusa ku 9 abulira Mukama nti essaawa 3 ezisigaddeyo tunaazibanja tunanya. Nazireta gwe wange Byola Gabriel Crossroads TV omunyo.